olwaleero Ssenga Kalakata ku lugendo olwe nga tugenda ekyemmamba asinkanye abaana bano okuva e Kakondo n'abakolako bafuneyo ku mazzi afande ebibyo biri ne madamu mubikoleko babiri so tweyanziza nnyo tweyanzege mwina ke mutugambayo katikiralo olina kutugambayo tubasabire mu malo obusibe kale bambi mujavumala naye mubeereyo nga muli bampisa obulamu bwammwe tebukomye lwaleero bumala punishment yo ddayo n'okola emirimu gyo nga bulijjo kale mubeere bulungi kale bambi.